Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segaba mulishi mberawo okuweleza show ya fe ya Byansi Reloaded ne Byansi je byagwera ku lunaku olwokusatu mberawo buterevu tuina show nyingi nyonyo waneno omuli olugambo n'ebirala nga w'obiraba so mba saagala osubwe neera nga nakatandika nsooka ne ntumirako abantu bano wammanga bo nga batalako data waabwe n'asobola okuba nga alaba buli kimu ekigenda mu maaso mu ggwanga ninawo Aileno Sala Uganda Kalo Wasemba Daya Silvia Wamala Namale Mariam Mugula Patrick Flower Gold Sophie Kataike Naiga Mariam Lamla Paila Sheila Powers Sera Bira Christine Tina Kansime Olivia Malvin Elon Anisha Felix Princess Ronia Esther Nakaure Nabu Kenya Maureen Nanteza Oba Nanteza Tausi Ramla Paella Jaga Sti Ajira Kagoya Nkosane Mutesi Saidat ne Wanyama Oba Wanyana Lamla Kali Kanso Kenabu Nono Tukomye wo Twagadde tumalirizeyo program eno tumanye mutufu byagenda bitete twayagala bikomya mukubo lw'ensonga bwetubireka mu bbanga tetumanya byagenze bitya nonno twafuna amawulire nga gatulaga nti omukyalo oyo yali agobeddwa mu makaago ng'agobeddwa baabaana be okuli Mubiru kosa ne Angela oba mugoba netugamba tuina okumanya mutufu ki ekyaddako kugenda mu maaso bwe tutyo twegattibwako omwana eyajja n'akleyimi nga n'agamba nti nze ndi muganda wa Mubiru bwe tutyo netugamba tetufaayo katukutwaleyo bwakwegaana nga ovaayo otambula ogenda bw'atakwegaana nga mubeerawo mu mpola mpola nono ebyo bye byagenda mu maaso okuba nga bibeerawo katugende maaso tubalage nga we byatambula sigadde nze sigawa mulishi Chali ku Uganda lifestyle amanya nze sigawa mulishi mbadde ndi wano n'enfuna omugenyi omwami ono nange ndowooza bimpeddeko kuba neewunya bwewunya kizze kitya oba kyajja kitya omukulu ono ali wano alina by'angamba ngambye nti amannya ge ye Nsubuga omukulu Nsubuga no naba yeddira mamba nti Nsubuga muganda wa Mubiru Mubiru nono gwetwogerako y'oyo eyali ayagalana ne muganda we Angela twabalaga ndowooza mu pulogulaamu yaffe eri eyasooka omukulu ono ngaayagalana ne obwo omukulu oli Mubiru yali ayagalana ne Angela kale kati ono ye ajja agamba nti muganda wa Mubiru kansooke mpulirize oba nammwe muwulirize byannyonnyodde tumanye oba mazima oba alimba se ogwani nsaba omukulu gwayita Nsubuga Franka abadde ku YouTube ndabako muganda wange ngate tata yanza muganda wange muganda wange wayita Mubiru Mubiru muganda wo ye nadda ku YouTube suku tundeko wali ono omwami omwami mulaba ddala afaanana Mubiru okakasa muganda wo muganda wange nadda ku YouTube ne muganda wo nga bamuzaala omu tata kyakana yaleka mama nga ali lubuto ng'agenda okufa mama ki mama wo anjawula okuba Mubiru banjawula siba luganda kati
Mama yari enyi. Kati nakulia na wasenga. Senga nga ngambali yo muganda wangu umulaya. Kakati nade ku YouTube. Nemulaba. Nda nga ngebikola byebibye nga twefaanana. Nenja gambye mulabe kati tusobola mbadde nsobola kumulaba kumulaba muganda wange mulabeko. Naye ekifaananyi si Buganda. Waliwo okubanga mufaanagana naye nga mazima si Muganda wo. Gw'osinziira ku ki? Yabadde annyonnyola. Nange nsooka abyannyonnyola nange bye binkwatako. Naawe tolina taata? Nange sirina taata banywamu. Bwe bagamba oli alaga nti maama we yamuggyayo nga wa myaka esatu oba taata we yagenda okufa nga wa myaka esatu. Kati ate senga yangamba nti taata yaleka maama mu lubuto. Kakati awo nange kuwulirira abe basenga nawulidde basenga naye ne ndaba ekituufu muli muganda wange yennyini. Bannange by'oŋŋamba ebineeralingiriza kati kaakati mukiseera kinene lwaki ng'owulira wandeetaze okubeera ne muganda nange njagambye kale muganda wange olwokuba okubeera obwomu tebunyuma. Obwomu tebunyuma? Tunatuusa kuwasa? Nalibadde mpasizza naye nawe ogumyako nga muganda akugumyagumyako. Nga muganda akugumyagumyako. Kali kati gwe biki byogamba nti byogenda okyusamu ng'osinkanya muganda ogenda kwejjukanya biri ebikadde oba olinawo enteekateeka empya oba walabye ebintu byeyabyakanya n'olowooza nawe oyinako omugabo. Kale era njagala ne ngenda ne mmulaba nesobola munange nesobola okukkaanya naye n'okuba nange nkulidde eno sina kye nnina oba kulunnuma nange njagala nitugenda tugendamu. Ate kati awo bw'oyogera bw'otyo ngenda nkakasa nti mulyeka muli baluganda naye tweyagala kukola. Okukola njagala. Kati lwaki olowooleza ate mubiri nga tunnasobola okukola ebipya? Njagala nefunako ku mugabo gwa kitange. Ebiri ebyo byonna gendi nti bya kitaawo. Walaba ebintu. Ebintu bya mwana omuwala si bya muganda w'omulenzi. Naawe oyagala kwekuuma namubbe bubbi. Asaala yakwekaba njagala byakukkaanya. Ayitidde makuba malungi. Kati mugenda kukka lwaki tokola ebibyo? Nandibadde nkola nange era nsobola okukola. Naye njagala kumugabo nange tetugabane bintu bulungi. Kati sigiza gw'ofa maali. Asifa maali nfa muganda wange. Kati oba ofa muganda wo oba nkuwa ennamba ye onfune w'onaamusinkana mwogi. Nsaba ontwaleyo. Ate nkutwala nze oyagala nze abakwogerera? Saagala onjogerere nja kweyogerera kasita nnaamulaba. Okakasa? Nkakasa ssebo. Naye muganda wange. Ekyamazima nze bwe nkutula bwe nti olinga afaananamu mubiru. Naye oyinza okuba nga walabe nti ofunye omukisa w'ogenda okujja ekikumi oba akasente n'ogamba kanneeripire kwetambula. Katukkiriza ddyeni esinga tuteekateeka emirewo? Mbikkiriza byonna ssebo. Ddyeni? Singa kizuulibwa nti si muganda. Ng'avunaanibwa mu mateeka. Mateeka? Ate otuba tulina kyakufiirwa, tulina mulimu tokola, tulina kantu konna. Kitegeeza oba ogenda mukomera kufuna mmere yaabwe era ebyo. Obanga naawonye ebweru okunoonya emmere. Ebeerawo. Kati ye sengaawo yabirabye bino ebintu? Yabirabye naye bimulaze nayo. N'agamba ki? N'agamba n'oyo? N'agamba oyo muganda oluzibu ekiganda. Wali omanyi erinnya lye nti ye Mubiru? Nali ndimanyi. Naye nga tumulabangako? Nga simulabangako naye nga bujje bali. Tewafaayo mmunoonya mu ngeri ndala? Era bujje nfaayo mmunoonya. Naye nga simanyi ndi lwe ndifuna lw'engeri gye mmunoonyamu.
kati singa mubiro musinkanya ali ku street ngata ina chaje na chanya era wali sija do ya ya nokubira naye obo ku musa nani batende ya nokubira naye bava muganda wa tukirize cyo gamba tukirize nani kati obuzibo buri umukuru usubuga omwami yo mubiro ngai waraba katanye nda tusumbwa ngai arwana ngai kalakasa ari twakoma nga umuchara oba umuganda amugobye waka naye ngenaddamu okuwulira nti ate oba yaddayo simanyi kati kakati bweyagala mulaba ko bulabye ogende oba kubeera naye nange najya ndi mpyasa agalayo nange njaga nendeeyo gyali kati nkusisinkanye wane eno tewategerekeka gwayoza ebyo ebintu kyakalala nze ndyoza ku myaka gyo myaka gya nsina gyendi ate buli obwo obusigiri era gwafumba biki biki wanena ndina mukozi oli mukozi toli wasenga waneno era senga nga atwalanga mukozi seyagala lwaki gwe tuvaawo n'ogenda n'okuna obulamu obusingako sina we ntandikira tulina wetandikira kati gwe wakubidde essimu n'ongamba jangu eno n'ondagirira nange ninfaayo okusobola okujja kalate mu kujja ondaga nti eno tuyagalayo oyagala vaayo ate tukufunira omuntu omulala ng'alina omulimu osobola okukola ebya muganda we n'obivaako nabisobodde naye njagala nnyo okulaba ku muganda wange nange tufune obulamu obweyagala naye tubala babiri naye ng'omusaayi gwe gumu onsabe naye ndabika nga atagenda kisobola kikola kati mwejo tugenda kukola tutya yagaliridde nnyo ssebo amena nfukamya ssebo nkulage ti nokyenjogerako nkyagala yagaliridde ssebo totuuka eno neefuulira asobola kwefuulira gwe munna okakasa mu biro obadde tumumanyi badde ekifaananyi nkimanyi nga n'amanyi agamanyi naye naabye ku gundi ku YouTube nandaga nga muganda wange obulyo gwe nnoonye toyagala byanfuna gwe saagala byanfuna ssebo kati gwe emize gye walaba akola kuba kati tekuginnaggwawo olinawo enkyukakyuka gy'ogenda okukolawo tujja kutuula tuteesaganyeo gwotoose ne mubiru ng'oyagala kufuna wakubeera okuba nawe ffenna tukuze tuli basajja bakulu lwaki kale tozaala n'owasa sina wendi tolina booli olinze kukola ki tosobola kufunayo kayumba n'opangisa kuba kati eno kimanyi bwa layisi n'ofunayo akayumba n'opangisa n'obeeramu mpolampola obulamu nga bwebutambula nesente tezikyafunika ennaku zino okakasa nkakasa ssebo kale kati nze nsasulwa ntya nga nkututteyo simanyi ngeri gye ngenda kukuyamba muganda wange nawe bona nyamba nyamba yo munaku anaakola atya ate kati byampaka si byampaka ogambe oli muganda wange ki ekiraga nti muganda wange tondaba n'ekiwalaata kiriwa olwo ekyo kyameze kikyo kijjirira yaaga nkole ntya olinaa twefaananira ddala ekifaananyi si luganda n'eddoboozi lyerimu liriwa n'ebikolwa byerimu n'ebikolwa byebimu naawe ogenda kwagala mumwanyoko asobola mumwagala nati oga ebikolwa byebimu tekyo yakola kivve nnyo kati otandise kwekyangakyanga ova mukyalo oyagala mutwale mu kibuga ewali muganda wo oli wano neekalakaasizaako oba onantaasa ntaasa nandi kutase kwegayiridde olemye naali kutasize n'omutima gwe ate kati ndaba nago mufu si mufu kati ngomba okukolera bo tuyagala nkuyambe nandi n'obusungu bunkwata nange nkwegayiridde n'olemye obusungu bukwata nze yamugamba abulewo ati nze nkoze ntya ekyo si kimanyi njagala osooka ofune ku mpisa era wekkakkanye omanye buti eboogera n'abantu kale kanjogere mu ddembe kyugira ng'ebintu bitegeerekeka naye gwe okuddaawo okukandula eddoboozi nkusinga eddoboozi nkuleekaniremu owulire wekkakkanye kuba weyagala ositula eddoboozi njali situla okusinga
That's why you do what I'm going to do. What's up, Tina Sandy? That is your funny move. I didn't say it was in the young, it's in a Sandy. To do what you not said, don't move where I got one, Nina. That's why I'm pretty good. Them come around. Little Damocumbo Gorilla, what's the one I'm to? Second, I put them still. To Damocumbo Gorilla. Second, I put them. Cut. Nina Kutwara. Nkulage muganda wo nilo akubanze nne misango genazayo ayagala kunda bako kati simanyi bonye yangula yo chakuna kuja kunda giliya nja kwetu sawo kana tu sawo wadi kati msisina muzi kwa ndwa yakade musinka I'm going to go to the house. Mugana wake samu kula galu yeli wafukiche. Aliwa. Tadi ya kufukira zike. Anjela kwa mulaba. Anjela na mulaba. Yosebo. Uli mugana wame kufati. Hila watani kadyo bela mugana wame. Yosebo. Wendake wakia wakatenda wakama muzadi ya yawe nga. Nena na maze muzadi. Oye mugana. Hila mugani ya kuru tawa. Uchifana yisi Luganda. Yisi Luganda. Hei. Obe ya ufanyo. Mbela wa senga. Ya. Yada mbela wa senga. Mwenye nazi, angelo. Nchi mganda wu uyo, zosi wange. Mganda wu, oh no, teba gata tata, teba gata mama. Gua gata na ita ata. Nata wange ya fada. Nene wange ya fada. Nata wange ya fada. Uwai. Ndeka, zosibe ya namaganda weba chonga mwe. Ata sisi. Sao, mkono suhu. Wansi. Uyo mganda. Uwe, sese kuku baita mubiru. Olha o cara, o babu virou bandi, ganhou no nome o virou a mulher, lá nem na gente o virou na essência, essa cena é um ganda, se sair para dar um tunga mui, não vamos andar sair para nabo, não, já um de muganda o, kiriza, sebo, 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 a kunyo no na curagé, cubanza ele vem no nome da kiriza, se já o ganda o ala, tudo lá o net, tudo lá, tudo anga o ganda, desacordo no nome sa joy, o antalo, sebo, na curagé, o dia o dia, ende sebo, já vai o sebo. Mbadeo kusajwa kitina ya tengi yomu sajwa ya zemu. Jima yango yomu ganda. Watini wakujene yomu sajwa mlaba simu wangu. Ono. Nika mnyama wu. Siba wangu. Ya chufudola wanga susi ni mkana. Musanzu na kuma wili kanga so kenga sewa ansambu. Kwa teke wansi kubana wangu gandu lai katulu teki. Sebo. Mayanga subu gawa nalera. Tata wu. Yafa, ndata yafa. Nga mama wange yakuzala. Ah, mama wange. Ne tata nga beba mu. Tata yomu. Chajja kitya. Sebo. Ono mulese wano nganda. Ono mulese nga muto. Ono muto. Angela. Ngenda ko. Soko la muntu atugide mirembe ya futu tabaganya. Sebo wale fe munsi tuzaliwa abantu aba. Linda ko mubiru. Never, basenga ba mubiri. Sebe chifana ni sulu gana tena msajia gwei, etin tuwe chia kunta ni kuhole dza. Sela maliba deba gezi, wana mukadde sebo, guali waga maajuno chini. Mwanga yana munde kwa nonga, na na mungu, kaya ugwe tuna tuwe tunda. Zidem pisemi na tuzi deka. Soko wali dza. Nje ari tuuzi mu. Kaka na mubiri. Nimukadde. Nyo yugera nyonga tewa na siwo.
Jeffa Ismam nabo Kenya Maureen nabalala mwebale kwekumira ku Ugandan lifestyle nonno tugana batu singana mu chindu cha fecho okubiri tulabe bine bintu byagenda bitya bana abo Uganda mutufu mukutukayo batulaga akamiro tebatukiriza na kwanjula nsonga yaffe yale tulese nga bobongo buli kuchimu mutambule mugende bala bangono omwana gwe tulese agenda okubatwala ke byabwe ne wakubadde nga nyabwe bamusuzaga na amaka ngate yazabye ddala omwana Angela yamulesaga na amaka n'omwami mubiru banange efujjo linakoma ba just ekitundu kyaffe ekyokubiri kyoba olinda era kye kiddako tukikulage weyongere okunyonnyoka ensi.